Namukadde ono gwentudde naye wano ye Mariam Netugu nga ntegeezezza nti aweza egy'obukulu 7 akulungudde ku kitundu kino ekyebukasa emyaka egiri mu 50 era nga y'omu ku batuuze abalindiddwa okusengulwa gavumenti singa enegena maaso n'eteeka mu nkola enteekateeka zaayo ez'okuzimba omwalo mu kitundu kino. Antegeezezza nti wadde asubirayo akasente okuva mu gavumenti naye ekyokusengulwa wano kyakutaataganya obulamu bwe. Naawe nga wooli awo awantu w'omanyidde w'okaddiidde kale lwaki muli owulira nga osubwa. Muzeeyi Netugu agamba nti amawulire g'okusengulwa ku ttaka lino gamukuba enkiko kyokka nga talina gy'addukira olw'emyaka gy'alimu. Sikisanyukidde ekyokutusengula kubanga ngenda n'entunulamu nga siraba gyenzira. Wabula olw'essuubi nti enkola ya gavumenti gyeyisizza ey'okulungamya abantu ku ttaka osanga yakuyamba abantu nga Netugu. Okusinziira ku kitongole kya Uganda Land Alliance, oluvannyuma lwa gavumenti okuyisa enkola enerungamya enkozesa y'ettaka, emberebezi ku ttaka za kugonjoolwa mu bwangu. Anne Kampiro wa Uganda Land Alliance agamba kino kyakuyamba okusomesa abantu ku ddembe lyabwe ku ttaka. Ababadde bagobebwa ku ttaka nti banaaba nga balina obukakamu ku ttaka lye bakozesa nti tebagenda kugobwa, ate n'abannannyini ttaka nti nabo tebajja kuviiramu awo nga ettaka lyabwe litwaliddwa naye nga tebalina kye balifunyeemu. Enkola eno yayisiddwa gavumenti ssabbiiti ewedde egendereddwamu okuwa etteeka ly'ettaka amaanyi okusobola okutuukiriza ebyaliteekesaawo. Oba okufutafuta tteeka lino ery'ettaka oba olina ne w'osinziira nti ne gavumenti poliisi nayo kino mwerambulukuka kati kwegamba interpretation oba okuvunula etteeka liba lifunye we batandikira awazaamu amaanyi mu ngeri etteeka ly'ettaka bulikola. Abantu bangi bazze bagobwa ku ttaka mu bitundu ebitali bimu ng'abatunuulizi bagamba nti kyandiba nga kiva ku kyabutabaawo nkola ya ttaka ennungamu. Julius Senkandwa, NTV.